okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Abagole batuuse era ng'emperekeze ze zasoose okuyingira ne bayingira mu muziki. Abagole bayingidde bambi bamanyi okukoona dansi. Omukolo gwonna era ogunatambula obulungi tebeerabidde Saala. Ali mu bulamu bwabwe naffe ffenna Mukama atuwakadde akalungi okusanyuka nabo twongere okumuweereza yonna gy'atutuma omukolo guno agw'omukisa Patri ne mwana mwe mutuukirivu.
ebintu ebiera biri ku mitima gy'abantu ku lunaku lw'embaga bye byogerebwa ku bagole bw'otunuulira speeches ez'enjawulo ezayogeddwa okuva ab'enganda abakona b'emikwano bambiddewo n'emmere babaagalira ddala abagenyi abakulu baffe omugoleddeewo n'emmiri mukyalawo olwaleero kibadde kwegamba tuli basanyufu nnyo group eri wano batuyita gaba Catholic professionals tuli bangi ndeewo tumwenyumiza mu bintu bingi musajja ali active ate waliwo tubeera ne activity waliyo akacaayi ako kati okuleetamu ne katereeza embeera kati abagagamaniza ekirabo musanga mulina mufuna ekirabo nga ekifaananyi nga muwayo ekirabo tuweekisa omulungi Patrick ne mwana ne mwoyo mutuukirivu abawa omukisa abawonyesa mu bufumbo otuvubidde babadde batujjako bujja ne batwala naye gwe otwongeddeko ennamba yabadde wono gw'otujje otutte omusajja mama tuwuliramuuko otutte omusajja atalemererwa mbeera yonna ate nga ab'ekkobe bafumba ate era bakuuma abakyala kubanga naye gwe nina wakkube tumaze naye emyaka 39 nolwekyo ddeewo kyenkubuulira kuba batugambye twogeremu goddayo twakikolanga eri ewaffe ekikukumbi tugula ekikajjo oba tumenya ekikajjo ekiwanvu ne tutandika okukirya bw'oba olidde ekikajjo tandikira waggulu bw'onookitandikira wansi naawe omukyala ojja genda okulya bwoti ate waggulu wajja kuba tewawuma naye bw'otandikira waggulu ojja kubanga olya eno wansi wajja kuyitirira yendeewo ono gw'ofunye ow'amataala yanguwa nga wetuddeyo Chorus nga wetuddeyo olw'abamemba Bakline Hange Fange abatumye okujja okukulisa obubaka bw'enkuwa bwe bamutumye sookera ddala bakuyozaayoza gwene munno olw'okutuuka ku sakalamenti y'amakimundu babasabira Mukama abakuume abayambe bulijjo abeerewo mulamu bammwe abakulembere ate nga nammwe tubasabira twagala nnyo memba mulungi nnyo era tukulaza tujja kwongera okutambula naawe ate ninaalo tujja kumusuubira bafather asaba musembereko waali awo wenyini waali tomuwa omukisa dewo n'omukyala musemberawo weebale selekiti otegeera ekyuma oyo asembedde mumalirize weebale semberawo omulabye oli munene oli mazima wa mutaata nebaza nnyo omwana waffe omulungi Deogratias olw'obutamenya ndagaano yaffe gye twakola naye olunaku lwekyalirwa era tusiimire ddala weewalire ddala twebaza mwana waffe olw'okuba n'empisa ebisobola okutambula otambulira abantu omwana w'abantu n'akusiima najje n'akujja ewaffe ate n'akulaga banne emikwano emingi bwekiti tukusibirira entanda nti bw'obanga ofunye ekirowoozo muli mu mutima gwo
tusendasenga tusobola okwawukana mutabani waffe Deogratias soko tuli abantu abangi bebati mukyaziza ku mukolo guno omalanga kubayita oba kukkirizanga naffe wafuuka otuuke esala zobenda kuje byatuka muzadde katonda wawano musiri katonda wawano yasiba yasumulula byonna tomuzanyisa Deo sembera wakati wano Deo sembera wano wakati wano kulira byogere ebigambo lumanya bakyala najjukira olubuto lwowe lwamulwa najjukira ekyenda kyebwe kyakomolwa ffe tuli bazzukulu bannamwama abimidde mu maaso gammwe abazaladdeewo era obudde buno tulina omukisa kijjajjaffe namwama ali wakati mu ffe basibo ne bannyabo nze Ssaalongo Augustine Kizito Mutumba omutaka namwama okulembeze w'ekika ky'ekkobe kimpa essanyu okulaba muzzukulu wa Kisolo ng'ozze mu Ekkobe olwaleero baatugambye twogera ebigambo bitono nnyo njala okubuulirayo akantu kamu akandi badde keeraliikiriza ab'Ekkobe mu mubala gwaffe mulimu akagamba omukazi leka eyo leeta ki era tukaagala nnyo leero kankubuuliremu katono gwe tokyali mukazi oli mukyala ab'Ekkobe tutwala bakyala tetutwala bakazi ensi ezaala abakazi naye ffe tulondamu ki abakyala n'olwekyo tukwaniriza omukyala w'ab'Ekkobe ensonga endala gyenjala okwogerako olwaleero lweggulo nti Deo n'omukyala Mmere muli Ssaalongo ne Naalongo kakati tukyabasabira kuzaala kubanga Katonda yabawadda n'abalongo naye musigazza omulimu gumu ng'Abaganda abali ku Buganda buno ng'Abafirika abali ku Afirika eno era nga kyekisumoozo kye tulina entakera nti gwe Deo eyakuzibwa abasajja n'abakazi Abaganda okyasobola okukuza abaana bo ng'abo bakuzibwa okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza.